ebyo no olwe lubadde olugendo olw'omukulembeze w'e Sudan Omar Hassan Bashir. Bwe tweyongerayo mu byafaayo by'olunaku olwaleero, leero lwe giweze emyaka 55, bukyanga pulida ow'erinnya Peter Benson awandiika ku mukogo olupapula lw'amawulire olwa London Times okuwa amagezi abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo okubeera nga bata abasibe bonna abaali basibiddwa mu makomera emyaka emingi era nga bano baali beerabirwa. Nasaka Joeria alina eggulire lino mu bujjuvu bwalyo. Bwe bwali bwe buti mwaka gwa 1961, olupapula lw'amawulire mu Amerika olwa The London Observer lwafulumya omuko gwa pulido omututumufu eyali ayitibwa Peter Benenson. Omuko guno gwali gukwata ku basibe abeerabirwa mu makomera g'omunsi yonna n'okutongoza okusaba kw'ekitongole kya Amnesty International ekirafubanira eddembe ly'abantu nga kisaba abasibe ab'enjawulo mu nsi yonna abaali basibwa amayisa bateebwe oluvannyuma lw'okulaga nga bwe baali beekubye emitima n'okweddako mu mpisa. Benenson yategeeza ng'ekyamuleetera okuwandiika omuko guno bwe kyava ku bayizi abaportigo abaasibwa oluvannyuma lw'okulaga essanyu nga bafunye eddembe mu kifo ekisanyukirwamu. Mu kaseera ako, portigo yali efugibwa nnakigwanyizi Antonio Salaza. Wano, Benenson yasaba abantu bonna abaasoma omuko guno bawandiikire gavumenti ya Portigo nga bagisaba abaana bano bateebwe. Koguno gwazibula amaaso g'abakulembeze abaali banyigiriza eddembe ly'abantu mu nsi yonna era n'ekitongole kya Amnesty International ne kitongozebwa mu bitongole ebirwanirira eddembe ly'abantu mu nsi yonna. Ku lwa Kingdom TV, Nasaka Joeria amalindirire.